Serena Butter musasira aina kuda wasi papa. Ale si papa sawazi no mukwati. Si papa jakuvayo kodi wasi papa. Abayimbi bamenya. Abitex nzo butamunenya. Abayimbi tuba ne mizeja fe katolwa lero chikwe munsa katonda abantu bonna bayimusa tetuba bangu. Omainze ndi honest. Abantu bonna katonda bayimusa. Musambi wa mupira mulungi, mubasi mulungi. Muyimbe mulungi tebabera bangu. Okay, bale bafa balungi mwebale nyo yonate je mutulabira amanya ne dovoze se Jonas Saints ndi wamu no mukuru Dr. Tiamale tubawo nyo kubanga ate tu analyzing ensonga ezimu ezibazi kudde wate mu industry. Omukuru sebo. Lamusa kubatulaba. Balamusizako nze Dr. Tiamale mukugwa Musa no mutigwa IT stomach premium white detergent. Governor Bank of Uganda, which said, Amanya Gonaga, the Musukura Benz My Batch, the Musukwa Benz Blabas, Batuzika Spear Motors, Bajaji, and Governor Bagalami Dow, Akitos, about 450 a complex, Abonabari Yao. Togama Bazimbako Spear Motor. Yeah, to a Nero. The Benz, the Bajaji. Hey, what's the Fuga Benz? But then they have them. We don't need a taxi. Huh? Woman. Mukuru Abitex nga manyo bulungi ti bivulu promoter ate era agendera ddala maso nokubanga ate amanaging abayimbi abatali bamu. Olunaku olweggulo yagendedde ddala maso n'alangirira nga Serena Butter gw'abadde amanaging takyali wansi wa bigere bye amutadde. Kino nnoloza kiteekawo ate abayimbi mu music industry okubanga ate okeera bukezi ku makya nga promoter oba manager n'osalawo nti gwe sikyali manager awo. Na buli kimu ekibadde kikwatako sikyali mbuyinza bo. Abantu abamu banafu. Yesu omuntu waba akulaetaga management. Naye personal struggle kikulu. Abantu abamu lwaki beewaayo emikono gy'abalala okufuga obulamu bwabwe nti babawa buli kimu. Era nga bwakutoba osaanyeewo. Dr. Tiamale ojja kunsitaba ebiseera ebisinga nga ntambula nze kka ebisinto ebisinga mbyekola kinnyigiriza naye sinnatuuka waliwe nga nti kati bansiimuula. Nusa komediani ya katani kaina abantu mwenda na mutambulira agenza kukola emitwalo ataano bali kapicholu. Omusingi kikulu bannayuganda banafu kakugambe rate abantu kwe bakolera siki si ya amaanyi ekyo kibeere kireeta obunafu bintu bingi mu bulamu bwaffe. So Serena Butter musasira aina kudda wasi papa. Ale si papa sawazi no mukwati. Papa jakuvayo kodi wasi papa. Tugamba okusiba okusiba koko nako nali mboba. Papa wa baby adala lwayo oko. So andes papa adeyo. Chokana yeye nyini aige ebintu ebimungu omuntu. Chokendo ngo na sinyangu chekisera kati aloze ku kintu ekirala. Awo no kusoma bwe kujira. Nja abantu banji nga magla bali bayimbi na bala bangendo ngo. Egeze ne bajita. Nibagende wenu batanika kari ya zendala. So mtu achusa relocating. Kubanga atewo sigalawi miyake minalo kona. Atengo kona sichi runji. Kona sichi runji. So kati nga ye promoter oba manager. Abitex. Chinochi yako zendala chava de chitufu. Oba chava de chilambo lukufu. Okumala gata atio muimbi. Sipapa. Sitacha na chano. Aba imbi bamenya. Abitex nizo butamunenya. Abayimbi tuba ne mizeja fe katolwa lero chikwe munsa katonda abantu bonna bayimusa tetuba bangu. Omainze ndi honest. Abantu bonna katonda bayimusa. Musambi wa mupira mulungi, mubasi mulungi, muyimbe mulungi tebabera bangu. Nja kuwe chokulabirako waliwo musajja bamuyitanga Freddie Mercury. Genda ku net ononyo musajja muta Freddie Mercury. Freddie Mercury baliwo mutafalu. Beba muku wa India wago kwe Sanziba. Nagena mu America. Mu England. Ba hindi bagena nyo mu England. Nataka loka ndirolo baba. Ba imba bulungi. Elolu imba lwe nwe balo. Lu imba lwe lwa lonzena. Laba gendo kuba ku coronation ya King. Ono wae Uingereza. Elana buli mama o King Elizabeth wabadaku za. Amazali wa. Gaba kubalu imba lwa queen zolulala. We are the champions. Ya imba, bajita. Composition of all time. Mama,
He mean to make you by the Bohemian Rhapsody. Gendo lunoni. Na ye mpisa mbiye zari kumorenzo uli. Nga musiazi, atu ukareti, ayonona sente ya. Barunaudinho, cheche abakubia mbaserona. Barunado Dalima, babakuru, ababrazilu. Pisa ambi, Dr. Tito Nsobola. Kati Habitex watero muntu ngo ya gandwa nengkoye. Aba inabia isebe bitakolachi. Ebita soboka. Aba imba, abantu abaline bitone, tetulina mpisa. Banabi tona basambi omupira abawaddala yatuka leti ya James Nkambi yakola bwati era yetaga omuntu nga amutegeera n'obugumiikirize abalala babeera naffe lwakuba balina be batwetaako ne nga babatu kati kangwereza Kapale. Kapale yakola abantu ebintu emusi Kapale amanyabo naye ng'onaamweggyako wange ayina hiiti baaba naye lwe balaba maliya ki ne bamudduka ne baga kisirani gwe so sinenya si Habitex ya jewa si papa manya Serena Bata abayimbi tebaba bangu Serena Bata mukwano gwange sagala kimuteeka ko nenchi kino kimanyi from experience ba artist we know we say isa bungi the doctor don so bono sanga busanze kumukedde wa zokola singa ba ku managing oja kola mpake zindi ko olugezi gezi ne bilala ogandi abantu abadde kamili oni omusobola ziza abafana omusobola Uremo musobola. Bonna teri kwasobola. Abe mchibye musobola. Nawe kenyini sikusobola. Nkwezo onto saba zonto. Ani dasobola. Aina tabu na aina entondo. Muja kwechanga. Ajakira watu simu remoto kai. Omunonyi. Ajake simu. Agira bwati. Ba artist. Ah, kino che this is the mystery ne wunya. Abantu bonna katonda bawa. Mulevo yokusukuru ba muchi. Ba abantu bazibu. Oba baba babona abona nyo okutuka wawo abati. Chiri mbutonde mbala ukwela mubu utasoboka kugame gereza kwa saji angaba Ronaldinho enchamu lina match champion is final mwengi duli gundi anuabu meyanga ya kuwate enyonyiye na atuwa laba zanyi mu Spain ngaba ina match chokai captain wase niba kumangu mpila kukula kita chika kuminezi abu meyanga Balotelli ya fukiru wabwana ya kubaba manager Nenga ato mpira akulachi? Akukuba. Kati wofuna manager omulungi asolo kubika ku nsobi ezo. Kwe kulaba nti omuntu omu kwatu ino obuzina bwaffe. Obuzina bwaffe obuli sexual, obuli spiritual, obula buli physical, obula buli social, obula buli. Waliwo abantu nga bali awo basirise nenga tokola otya? Tomusobola. Nenga ayina ebintu byakola nga abamuliraanye. So, be bamanyi ebyabwe. Bayinza n'okuddingana bayinza okuba baayagalanako ng'ekibatabula muzibu wa waya nakyo kisoboka ate abatali basajja n'abasajja osaze omugambo no I'm just assuming I'm giving us an assumption that even love affairs might be involved by the way tokimala olwawo okusanga abaagalana nga bakolaganira wamu omukwano maanyi agasinga ebintu byonna n'okukyawa maanyi ag'enkana bwegatti ama okukyawa n'amaanyi galeeta okukyawa n'okuwagala galeeta omuliro gwego so nabo nga tuba rapping atubazza wali ebbali abo bakakyate bewandi bawadde basobole okubanga atebe dawulula tobadde mukolagana oba kati ze sinza ku Habitex magezi kubanga Habitex ansinga emyaka mingi Serene esaagira byamaanyi gyabazza sinze Katonda I wish them the best buli omu ayinza okuba kiyakoze kyekimu emirembe nange mwana byangeze najja kuvuga benzi kuweleza Katonda na kugaggawala na kukola maka nze nino kukola maka mbe n'omukyalo ate bwendifa nino gena muguru era bw'otuuka muguru kikwewuunyisa Katonda watula watu waggulu waliwo ekifaananyi kyange nga nkutte microphone nga nyambadde t-shirt ya Simba owakanamu siwagana sewo kale soko jetu sibula ate nino kubatulaba kimala kyokkaekyo Okay, watu abalungi abadde omwami Dr. Tiamali tubeerawo nnyo naye okubanga ate tubako ensonga ezimu ze twanalyzinga mujjukire okubanga ate mwongerera ddala okubanga musubscribe yako mukutu gwaffe guno gwa Busasa Media Facebook Busasa Media TikTok Busasa Media temuvaawo ebirungi bijja sigadde nze Jonas Saints akume atakumira mpeera